Amawulire gaagano wano ku Highfield Think Tank TV omusomi Kasoma Farouk of Uganda. Abasuubuzi ab'enjawulo mu Kampala bazzeemu ne baggulawo amaduuka katuwulire bye bagamba. Bulungi era okutwaliza wamu sizoni nga bw'ogimanyi nti tebeera nga nnaku zino endala era enjawulo ebeerawo si batubadde bagula babadde bagula okutwaliza wamu naye ngaera batunula nongaera bw'omanyi nti oba bubadde bungi mu bantu naye ngaera babadde bagulaagulako tebibadde bibye ebbeeyi eyo nganga bulijjo kibuga kya mulembe nize ntumira omuntu omu ntumira mami wudi huseeni Kampala akinyumira abajali amunyumirwa atya manya neddoboozi bamutalufuwama ediga sizoni tebadde mbi naye nkube tutawaanyiza nnyo babadde mbatonotono Bade batwala bya bulijjo era sukaali akabeera kasigalamu wekatyo wekatyo tekeeyongerako kibuuda mu nnaku zino njoludde ndi mutembeyi tubadde tufunyemu akaweweevu tubadde tutembeyanga bulijjo nga tetulina batutawa nti waratukuba ku mukono